Leero ensi yonna yeegasse ku South Africa okukuza amazaalibwa ga Nelson Mandela. Ono eyamanyibwa ennyo ng'omulwanirizi w'eddembe yazaalibwa mu mwaka gwa 1918 era nga yakola ky'amaanyi okufufuggaza enfuga y'abakyeruppe n'obusosoze mu mawanga agasinga wano ku lukalu lwa Afrika. Ogyeko okusibwa emyaka 27 olw'ensi ye, yafuga eggwanga lya South Africa okuva mu mwaka gwa 1994 okutuusa mu mwaka gwa 1999, olwo n'alekulira entebe y'obwa pulezidenti era nga ye Muddugavu eyasooka okulondebwa ku ntebe y'obwa pulezidenti mu nkola ya demokulasiya. Wabula ku lunaku luno olw'amazaalibwa ge, bannayuganda bamujjukirako birungi byereere. Yali mulwanirizi wa ddembe era yalwana nnyo ati alaga mu lulu mu byobufuzi. Ofugako n'ogabamu n'otoleeta mu lulu okuba nakyemalira ngaba mugabe ngabaani ne wano mu Uganda bwe kiri. Yafaayo nnyo ku muntu ow'eggwanga lye ate n'ekirala yakuuma nnyo emirembe, si omuntu eyali ow'entalo. Mujjukirako nga omulwanyizi w'eddembe yalwanyisa ennyo obusosoze yatwandise apartheid era yakola ekintu kinene nnyo. Yatulaga omutima ogwagala ensi ye n'okulwanirira ffe abaddugavu. Teyayagala kulya nnyo oba kwekkusa, yayagala okulwanirira neki n'ensi ye. Wabula olunaku luno olwetuukidde nga Mandela amaze emyaka 3 ng'afudde era nga yafa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwa 12 mu mwaka gwa 2013. Olunaku luno olwa Mandela luzze lukuzibwa okuva mu mwaka gwa 2009 mu kikolwa eky'okujjukira ebirungi Mandela bye yakolera ensi. Nazzi kuno enfuga y'abakyeruppe ssaako n'obusosoze bwali bwefuze amawanga agasinga wano ku lukalo lwa Afrika, so nga kubaasinga okufufugaza enfuga eyo mwe muli omugenzi Nelson Mandela, nga newankubadde kati yatuva ku maaso akyali mulamu mu mitima gy'abannayuganda abasinga olw'ebirungi enkuyanja bye yakola ebigwa mu kkowe eryo. Kulwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.